It is the final channel, be in the know. Promoter Balam, erazemo kulika munkayana. Wiki wede tuwaba mawulide, ngabo nabo nabe ya gula ukutuwa alamu NRM, bamu chukide, bali munkayana. Waloka video kano kengudeko, ngakala gomukuru ono. Alinabi ayogera nga naala ganti, ebintu yonne byali byatabuka mu famire ya Kafeero. Omukulu ono yabirina mu mukono emabega. Ebyatusa n'abantu gamba wakiri katumuziikuleyo, tukole DNA, obantu waliwo omusaayi gwasigala, kankuwa katambi gwe weewulirire. Lwaki bwe wamanya tugenda kujja? Lwaki abaana wabagamba mubireke? Lwaki bala? Wamanya tugenda kujja. Lwaki abaana wabagamba mubireke? Bwe waliwo manya okutte bazonto, soko okwetondera eggwanga. Ekigendererwa kyaffe tekyali kya kuziikula Kafeero. Ni chali cha kuteka pressure bana fe bakirize nti bano baganda babwe kubanga tata abu yafata beganyi atenga ni tata abu yalinga atambule yogenda mu bachala bije yabazala bano tiyamalanga kubebuza kila tiyagenda nganabo wabula waliwo omuntu kwena zuru oluvanyuma nti yali emabega wene ensonga navumwa nalangirwa ne banvuma abantu ne mfirwa fan base follow up ne yesala naye ng'ekyama sima waliwo omuntu eyali emabega w'ensonga eno gwenziza okubabuulira olwaleero nga si mulala nga ye Balam Barugahara nze nali nasalawo nsirike era oluvannyuma lw'okukizuula nti Balam yatabangula abaana bano ne mbagamba saagala kuddamu kulaba mwana n'omu mu mawulire era y'ensonga lwaki mubadde temukyalaba baana bano mu mawulire era bwe wafuniseewo chansi ne ndabanga buli muntu omuli bakusaasira bani nga bavuddeyo balaga obubi bw'omukulu Balam nange ne ngamba guno gwe mukisa gw'ensigazza okulaga ensi ekituufu kyekyali ki ngenda kubyogera byonna munnange Pulezidenti Museveni yayita omukulu Balam nga gwe yali amanyi nti ye kayungirizi weno mu art industry n'amugamba kyekitamangudde abaana ba Kafeero nti abaana bamu beganye baana bannaabwe abalala baddukidde mu kkooti era yabadde olukusa baziikule Kafeero. Pulezidenti Museveni kyava abagamba nze munnange sinyoomoola kkooti. Kkooti bw'eba yasazeewo kirina kuba kiti okuggyako nga waliwo okuteesaganya. Pulezidenti Museveni kyava agamba Balam genda oteese n'abaana abo olabe oba waliwo engeri endala. Balam kyava agamba Pulezidenti Museveni nti mukama wange engeri endala weeri. Pulezidenti Museveni n'amubuuza ngeri ki? Balam kyava agamba Pulezidenti Museveni nti Dokita wa Kafeero ayina omusaayi gwe yakukuuma mu labalatole gye muli. Pulezidenti Museveni kyava amugamba otyo ekyo kirungi naye ng'ekyamazima Balam teyalina Dokita ayina musaayi gwa Kafeero era Paulo Kafeero teyaleka musaayi gwonna mu nsi. Kubanga Balam bw'amala okukizuula nti Pulezidenti ayingidde mu nsonga eno kwa Pulezidenti yakyogera kati n'agamba nti mwetegefu okuddamu okugulira abaana ebintu bya Kafeero ebyatundibwa abinunule. Balam nga mumumanyi akolera mu kufiirwa, akolera ku nnyimbe, mu masanyu ne munnaku ye akolerawo, kyava ayingira mu nsonga eyo n'omutima gumu. Munnange Balam ng'akubira abaana simu abaaboolebwa n'abaaboola ng'abayita ku Radio 4. Omusika gwa Paulo Kafeero gwe bayita Matini nga nkubira essimu n'agamba yeekolera omukulu Balam atuyise ku radio ye ewali ofiisi z'entindo okuliraana ekitebe kya UNEP. Naye mbadde nkusaba gye tugende ffenna ne mugamba Martini nina interview gye nina okukwasaganya olunaku olwaleero ne bana abaana ba ETV ate nga bambi disappointing ye mmwe mukole ki gende wabula temukole ensobi yonna kye mutategekubira essimu. Munnange nga Martini agenda wa Balam ku Radio 4 ng'agenda ne Nende eyo gye basanga ne Swazi ne bannaabwe ababoola. Olwatuukayo ng'omusajja abatega kamera nti tukkiriziganyiza tukozese omusaayi guli taata gwe yaleka ng'abaana bagumira ekya kamera. Bwe bamala okugumira ekya kamera Balam ajjayo empapula abasayiniza abatezeera ne kamera basayininge nti bakkiriziganyiza okukozesa omusaayi gwa Kafeero gwe yaleka ku nsi. Martini n'ankubira essimu. Martini wankubira essimu ne mugamba temusayininga ku kintu kyonna. Munninde konkole ki? Nzija. Ne nkubira looya w'abaana abo gwe bayita Josige. Josige iso ye ssentebe w'emityana gwe bayita Kansolo Zige. Ne mugubira n'angamba agambe tebakola ensobi n'emu. Balam bwe yamanya nti looya jja
tugenda genda ku ofisi ye tusoke tutunule mu byagenda signing saba chava bagamba kale mubireke nina ne meeting mujja ku dollar nga mwetegese ngamba ono musajje kitegeeza bulijjo yali emabega w'okutabangula abaana ba kaffeero nga bwadde eno agamba bana abaana nti temukkiriza baziikule nga bwadde eri abagamba nga baziikula batya omusajja eri omuyimbi w'eggwanga oyo ye Balamu Balugahara bantu bangi twavumwa olwa Balamu katulwanirira baana naye nga tetumanyi nti omuntu akiri emabega ye omusajja oyo Balamu oli mubi nnyo Balamu oli mubi musajja ng'osobola n'okuwaobutwa Balamu Kaffeero yali mukwano gwo Balamu wali mukwano gwa Pawulo Kaffeero tewali badde ye kutabangula baana be ng'ate ye gwe abadde alina ng'okubatabaganya Balamu oli mubi nnyo oli musajja mubi nnyo Balamu oli mubi nnyo osokolera mu nnyimbe osokolera mu kuziika gwe buli mbeera oyagala obeere nga ye gwe kamala byonna naye nga kutyakaffeero watukyayisa wakali abantu amaziga naye nga ye gwe yali atabangula endaayi wali atabangula omusaayi gwa Kaffeero Balamu lwaki wewamanya ntitugenda kujja lwaki abaana wabagamba mubireke lwaki Balamu wewamanya ntitugenda kujja lwaki abaana wabagamba mubireke bwega wali omanyi okutte bazzonto olwokuba wali otegedde nti pulezidenti ebintu ebyatundibwa byonna agenda bikuba obba abaana toli muntu Balamu ate tewali badde gwe Balamu Kaffeero yakuwa ebivvu Kaffeero yakuwa ebivvu n'ogaggawalira ku Kaffeero Balamu tewali badde gwe musajja gwe oyo omukulu ng'annyonnyola ku promoter Balamu simanyi Balamu Balamu simanyi simanyi de ddala katweyongera mu maaso Angela Katatumba ne Diana si Diana Nadia Renila emujjukira omwali eyo yavaayo nga agezaako kugamba singa agezaako nga akakasa nti dada Andre yamukuba ku bini ze yamukuba ng'oyo Andre on the bini kwekyava yavaayo naye n'aweereza obubaka obuyozaayoza Nina Rose mujjukira ku ntiko y'oluyombo luno mpa oluyimba lwange oyagala kunneebakako bwebasi onkwatira mu bifo eby'ensonyi mu bifo ebindeeta okwesitala Nina Rose yavangayo nnyo na defendinga bakati dada Andre ng'agamba awo abaana balimba Nina Rose ye yali amanyi omusajja w'omutuufu kikyakola naye bano bombi bavuddeyo ne bayozaayoza Nina Rose ne dada Andre kukula lye baatuuseeko era posti ndowooza muziraba kale ne neewuunya omusajja aba yakutigaatiga omusajja yakola biki waaki oba omuyozaayoza wabadde tosobola kubireka n'ogamba owaaye kansirikeko oba kwagala kwogerwako mu mawulire naye nga Nadia wuyo yakomyewo mu party 2 ne Angela Katatumba bano bombi nga bagamba Andre on the beat oli yali Andre on the B yes on the BET yali akube ngoma nenge mikono buli tracker weko nayo nga naye nawakona mu bifo ebibasanyusa oba ebibaleetera obuzibu zibu ne bavaayo ne tulaba tetwalaba musango gwonna gwagenda ku polisi ne tulaba omuwala Nina Rose nga awolereza nnyo dada Andre era amazima gamaze ne gavaayo n'agamba ono yali awolereza bba ekyebuuzibwa lwaki bano abalinga abaali baleetedde bo obuzibu beevaayo ne beewandiisa bukonguzi bwakwekaza bwakwekozaakoza baagala attention yaffe njagala gwali ku final channel oveeyo mbuulire gwe kikyo kirowoozaako omuntu waaba yakukolako obubi wotuuka kukula nga lino aveeyako ewandiise bukonguzi bwo oba tebigasa sijja kusuka wano onaku olwaleero kankweka video kano. Hello guys, mga mama chawa nje wagala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasule chimori bulo nji molekili ya. Ya. Amanya gange nga enze boss lady. Wanya na shilat. Omuvu ati. Amanya mmanye gedi ya visige. Edi ya maso. Ya. Nyunga ukubaga za mwenawa subscribe nze. Aba commenting aba gobera umwami yono wana yetuwe baza nyo mwebale nyo mwebale dela for the final channel emuwezi nekule televi nyuma babi tuwaganya mikwano nyongelo kutumila kudazula atuweleza nentumila mami nentumila dari nentumila waganda wange nentumila mikwano jange mwena na mwena wango ya kutekitoko wa Facebook oba Twitter nangela mbela yo mwebale nyo mwebale dela
Mbaga anye mikwano, assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazila, tuweleze, fewe tuli na fe, okuweza. Tuwe tuli, ukusubscribe inga. Goe nari yeye, yes, subscribe. Mbaga anye mikwano. I love you. It is the final channel. Nzira mukujukiza muno goe nae naka video. Ngoyakalo kampereza ano ku final channel. Oberanga ogenda ku Facebook page, that is the final channel. Nono nya about nojake nambe ye yawari 0705880752. Enambe yo kuogenda okuita okuweza ka video ko ano ku final channel. Ne kujukiza anti Happy Faces Give a Smile project echagenda dala maso era mu December wetugenda okuberanga tukolera dala ku bintu ebyenjawulo. Na tuyamba kuba naffe mu buyambi obwenjawulo. Tujja kolera wansi wa NGO gye bayita Kawechipa, nga project eno Happy Faces Give a Smile project mwejja okuyita. Nja kweta agagwe mu November, woba olina obusobozi bwonna onyambeko ng'obulina. Woba tobulina njagaliza mikisa, naye nga nkakasa nti mu December tugenda kuba tuyamba kuba naffe nga charity give back ya final channel ey'okutuwagira. Sina bwe nyinza beebaza okujja kukola charity. It is the final channel, be in the know. I'm out.